Saabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Kitaffe mu Katonda Dr. Steven Samuel Kazimba Mugalumbowa alabudde ku bumenyi bw'amateeka obweyongedde mu nsi yattu Uganda n'asaba ab'ebyokwerinda bongere amaanyi mu kukuuma abantu n'ebyabwe. Bw'abadde ng'aggulawo olukungaana lw'abalabirizi n'abaweereza mu kkanisa ya Uganda olwa Archbishop's Summit olw'omulundi ogw'okubiri oluyindidde ku mutimbagano, Saabalabirizi Kazimba agambye nti ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka birina okulwanyisibwa era n'asaba abantu bafeeyo okwongera amaanyi mu byokwerinda byabwe mu bitundu gye bawangaalira. Nsaba abantu ku kitundu LC n'abantu newankubadde tulina poliisi n'abalala n'oluusi bayinza okubeewala oba okulwawo okujja abantu nsobola okwekolamu obubondo mu kitundu okumanya ono y'ani yakyadde ddi anaamalawo nnaku mmeka ng'enkola bwe yali okuva edda. Ekyo nno kiryoke kyongere kunyweza okwerinda naye n'abasirikale abapoliisi n'abalala bonna n'abookubyalo musseeyo omwoyo okulaba nti security yeeyongera mu kitundu kyaffe. Naye nsaba nnyo okukubiriza abantu buli muntu ayagale munne nga bwe yagala yekka kyekinaasobola okutaasa eggwanga lyaffe mu bijambiya n'ebikolwa byonna ebyekko. Saabalabirizi Kazimba Mugalu era mwennyamivu olw'abakulembeze ba gavumenti abeenyigira mu kulinnyirira eddembe ly'abalala n'anokolayo mbaka wa gavumenti ehoima eyabadde ayagala okulemesa okusinza okw'ekkanisa ya Uganda okwabadde kukulembeddwamu omulabirizi Kitaffe mu Katonda George William Kasangaki ow'Amasindi Kitala mu nkola ey'ekinnassaayansi. Saabalabirizi era akungubagidde abantu abangi abavudde mu bulamu bw'ensi eno okuli omuli ne Ssaabasumba ow'Ekkeresia ey'Abathodokisi Metropolitan Yona Lwanga n'abaweereza mu kkanisa. Kitalo nnyo Mukama, n'abantu bangi ate n'abafiiddwa abantu baabwe olw'ebijambiya abantu bebatuusizzaako obulabe. Tusaba Mukama basaasire ate akome ku bantu abo. Wabaddewo bannaffe ab'Emasindi abadde basanze obuzibu nga tebakkiriza kukozesa online, naye ekyo tewali tteeka lyonna lyetusanze likigaana abantu bonna babeere ku online gye tukozesa ku Zoom n'endala zonna. Nsaba Mukama bawe omukisa mu linnya lya Yesu Kristo Mukama. Amiina. Ssenkulu wa poliisi ya Uganda Martin Okoti Ochola alagidde abasirikale bonna abakola ebikwekweto bagondera amateeka amaggya omuli okukyusa ennyambala y'enkofiira ezibaawula ku balala. Abamu ku basirikale abalina okwambala enkofiira mu mirimu gyabwe mwe muli abalwanyisa obubbi obw'ente, abasirikale abambala ebibomboola wamu n'abalwanyisa obutujju nga bano babadde tebagoberera amateeka mu nkola yaabwe ey'emirimu. Abasirikale bonna abakolera munda mu bizimbo ba yafeesi kisaliddwawo badde mubambala enkofiira ezimasamasa nga nzirugavu z'abadde basinga okwambalira ku mikolo egy'enjawulo. Bw'abadde ng'ayogerako eri abamawulire ku kitebe kya poliisi ekikulu e Naggulu, avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyobufuzi mu poliisi ya kuno Hassan Kasingye alabudde abasirikale ku kulagajjalira obuvunaanyizibwa bwabwe ne bakola emirimu mu ngeri ya gadibenga lye ekiviirako bannansi okubuusabuusa bye bakola. Naye ofisa yenna ayambala kawunda nga bwendi alina okwambala ekofiira eno gye bayita pik cap. Ekofiira eno yaliwo kujjako omwaka ndowooza gwali gwa 2007 oba 8 ekofiira eno yagibwawo ne tugisigaza okujambala nga tuli mu mikolo emikulu y'eggwanga eya seremoniyo. Era bulijjo mubadde mutulaba nga tuzambalidde ku uniform ey'emikono emiwanvu eya seremoniyo oba emikono emimpi eya blue eya seremoniyo. Ofiira ya Assistant Inspector General ekyusiddwa erina okubeerawo n'ekyeru wano wano waggulu, naye ekyeru kino kijja kubanga kya njawulo n'Inspector General ne Deputy Inspector General. Akola nga amyuka omwogezi wa UPDF Lieutenant Colonel Ronald Kakulungu ategeezezza nti mu bikwekweto eby'okujja emmundu ku bakolomojjo byongedde ebikwekweto bino okuvaamu ebibala nga kaakano emmundu 6-8 ziggyiddwa ku bantu, amasasi 5-5 nago ne gazuulwa so nga n'abakwate kaakano baweze 15 nga batwaliddwa mu kkooti z'amagye bawere ennembe n'emisango. Eno program twagitandikawo nga 13 omwezi ogw'omusanvu era kati wetutuukidde tulinawo emmundu ze twakafuna mu programu eno nesobola n'okufunayo amasasi 5-5 ate waliwo abantu era abakwatiddwa mu bikwekweto eby'enjawulo. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange.
Dembe lyo okukwato yabera kuwadde enguzi nga munnamateeka George Musibwa nnyonnyola. Eteeka erirwanyisa obuli bw'enguzi, Twitter Prevention of Corruption Act, ligamba nti omuntu yenna ali mu mulimu mu kifo eky'olukale kibaita public body n'agezaako okuweebwa enguzi, alina obuyinza okukwata omuntu oyo abamuwadde enguzi oba ekyojja mu miro nga tasoose na kutegeeza ku poliisi. Wabula bw'amukwata ateekeddwa omutwala ku poliisi erinaanye okumpi mu bwangu nnyo. Kizuuliddwa nti ensimbi obuwumbi 5.4 obukadde 6 gavumenti ze yakwata newe ekitongole ekya NADZI okugenda okukolera awamu n'abalimi mu bukiikakkono bwa Uganda okulima ebikajjo okubiguza kampuni ya Tyaka Sugar Factory. Ate NADZI nti ensimbi zino yazikwata n'epata na kampuni endala eyalima ebikajjo abalimi bo ne balekebwa ebbali. Ensimbi zino gavumenti yaziwa ekitongole ekya NADZI mu myaka gy'ebyensimbi 3 okuvira ddala mu gwa 2017-2018 n'ebiri ejaddako okulima ebikajjo mu kitundu ekyo. Abantu ba bulijjo babiguze kampuni ya Tyaka Sugar beefuniremu ensimbi. Enteekateeka eno gavumenti yagikola okulwanyisa obwavu mu bitundu ebyo n'okutebenkeza abantu abaali bataaguddwa olutalo lw'ekyekero olw'omumpembe Joseph Kony. Christopher Bukenya, omukungu okuva mu kitongole kya NADZI asinzidde mu nsinkano y'akakiiko aka Palamenti ya Uganda akalondola ebyobusuubuzi nga yeetabiddwamu abakulembeze ba kampuni ya Tyaka, abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu mu kiikakkono okugonjoola ensonga ezikwata ku kampuni eno wamu n'okusika omuguwa wakati wa kampuni eno abantu ab'ekitundu ekyo. N'agamba nti kituufu NADZI ensimbi zino yazifuna era n'ezikozesa okulima ebikajjo. Ono bw'abuuziddwa obanga ebyakkaanyizibwako nga NADZI eweebwa ensimbi zino okukolera awamu n'abantu ab'ekitundu kino omulina okusambula ebikande okusimba ebikajjo n'ebirala nga bye byateekebwa mu nkola, agambye nti basse omukono ku ndagaano ne kampuni ya Horey Investment nti era yakola omulimu guno so si balimi. Nyini ntebe wa district ya Amuru Michael Akonya Asaju Dembera bwabuli dakachiko nti ensimbi zino nga bakulembeze ba district ewali kampuni eno olwaleero basoose okuziwulirako nti NADZI yaziwebwe kwatagane n'abalimi okusimba ebikajjo nga bayita mu bibiina by'obwegasi nga bo babadde tebaziwuliranga nako. Ono agambye nti okutwalira wamu abantu b'ekitundu kumpi tebaganyuddwa yadde n'akatono ng'ate pulojekiti yali yakujja abantu mu bwavu. Embeera eno yeetabudde ababaka ne batabukira abakulu mu NADZI olwaki bayise obutafa ku bantu b'ekitundu. Era Francis Mujuchi, omubaka wa Buhweju n'omubaka omukyalo wa disitulikiti ya Mulia, beewuunyizza engeri NADZI gye yava ku mulamu ate ensimbi n'esaasaanya mu ngeri endala, ne bagamba nti okunoonyereza okw'omuggundu kwetaagisa okukolebwa kubanga ezimu zandibanga oluusi zaaliibwa n'okuliibwa. Emisiri gy'ebikajjo egyalimibwa gyakwata omuliro ku nkomerero y'omwaka oguwedde 2022 era kitegeerekese nti ebibiina by'abalimi ebyalina okugabanyizibwa emisiri gy'ebikajjo nga bikuze byeiba bijiguza kampuni ya Tyaka tekyasoboka kubibiwa, bwe kityo abalimi ne baviiramu awo. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku kudduukirira abagudde mu buzibu ekya Uganda Red Cross kikakasizza nti abantu 6 be baafiiridde mu kizimbe ekyagudde mu kisenyi mu Kampala olunaku lw'eggulo n'abalala 8 bali mu kujjanjabibwa mu ddwaliro e Mulago. Mu lunaku lw'eggulo ekizimbe ekibadde kikyazimbibwa nga kituuse ku mwaliiro ogw'okuna mu zooni eya Kiganda mu kisenyi mu kibuga Kampala kyaguddemu, era mu kiseera kino okunoonyereza kukyaviiriddeko ekizimbe kino okugwa kugenda mu maaso. Irene Nakasita ayogera Uganda Red Cross agamba nti bo bamalirizza omulimu ogw'okudduukirira abantu abaafunye obuzibu mu kizimbe ekyo ebisigadde bya poliisi ne KCCA. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako pikipiki TVS 125 eyajja okugobako obwavu. Kati nno gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Kirabu ya Chipa United yeguchangira mu liigi y'ababinywera e South Africa eyingidde enteeseganya ez'okukansa omuteebi wa ttiimu y'omupiira eya Uganda Cranes Emmanuel Okwi okugikyangira endiba okutandika ne sizoni ya 2021-2022. Emmanuel Okwi mu kiseera kino talina kirabu oluvannyuma lw'endagaano y'emyaka 2 okuggwaako ne kirabu ya Al Ittihad Alexandria yeguchangira mu liigi y'ababinywera e Misiri mu mwezi ogw'omukaaga omwaka guno.
singo kuyega taku kilabu eno ajja kuyega taku muna Uganda mkwasi wa gola azanyira kilabu eno Ismaili Watenga na yenga neba na Uganda balokuli Dennis Masindo Nyango Moses Waiswa ne Daniel Isiaji na boba zanyira South Africa. Emmanuel Okwera azanyiddeko kilabu eziwera okuli Villa Jogo Salonge ya Uganda, Simba ya Tanzania, Young Africans ya Tanzania, Etoddu Sahel ya Tunisia n'endala, era mu kiseera kino ali ne Uganda Cranes egenda okuzanya ne Mali olw'eggulo lwaleero mu mpaka za World Cup qualifiers. Bannaffe amawulire agessaawo eno kangamalirize mu bufunze. Saba sajja Kabaka empologoma ya Buganda Seggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri asiimye n'akomawo mu nsi ye ng'ave Bugirimani gy'amaze akabanga ng'aliko emirimu gy'akola egikulaakulanya Obuganda ssaako n'okwekebejjebwa mu mbeera ey'obulamu bwe. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.